Ekitabo kya Eseza Essuula esooka. Awo olwatuuka ku mirembe gya Akaswero, ye Akaswero oyo eyafuga okuva e Buyindi okutuuka e Buwesiyopya amasaza 127. Awo ku mirembe egyo Kabaka Akaswero bwe yatuula ku ntebe y'obwakabaka bwe eyali mu lubiri lw'e Susani, mu mwaka ogwokusatu ogw'okufuga kwe, n'afumbira embaga abakungu be bonna n'abaddu be, obuyinza bw'e Buperusi ne Bumeedi, abakungu n'abakulu b'amasaza nga bali mu maaso ge. N'ayoleseza ennaku nnyingi obugagga obw'obwakabaka bwe obw'ekitiibwa n'ettendo ery'obukulu bwe obutasingika, ennaku 18. Awo ennaku ezo bwe zaatuukirira, Kabaka n'afumbira embaga abantu bonna abaali bali awo mu lubiri lw'e Susani, abakulu n'abato, ennaku 7, mu luggya olw'olusuku olw'olubiri lwa Kabaka. Waaliwo ebitimba eby'engoye, olweru n'olwa nnawandagala n'olwa kaniki, nga bisibiddwa n'emiguwa egya bafuta ennungi, n'olw'effulungu n'empeta eza ffeeza, n'empagi ez'amayinja aganyirira. Ebitanda byali bya zaabu ne ffeeza ku mayinja amaaliire aganyirira, amamyufu n'ameeru n'aga kyenvu n'amaddugavu. Ne babanywesa mu bintu ebya zaabu, ebintu nga tebifaanana byokka na byokka. N'omwenge ogwa Kabaka mungi nnyo ng'obugabi bwa Kabaka bwe bwali. N'okunywa ne kubanga amateeka bwe gali, nga tewali ayinza okuwaliriza, kubanga Kabaka bwe yali alagidde bw'atyo abaami bonna ab'omu nnyumba ye bakolenga buli muntu nga bw'ayagala. Ne Vasuti kaddulubaale n'afumbira abakazi embaga mu nnyumba ya Kabaka eya Kabaka Akaswero. Awo ku lunaku olw'omusanvu omwoyo gwa Kabaka bwe gwasanyuka olw'omwenge, n'alagira Mekumani ne Bizusa ne Kalubona ne Bigusa ne Abagusa ne Zesali ne Kalukasi, abalaawe 7 abaaweererezanga mu maaso ga Akaswero Kabaka, okuleeta Vasuti kaddulubaale mu maaso ga Kabaka ng'atikkidde engule ey'obwakabaka, okwolesa amawanga n'abakungu obulungi bwe, kubanga yali mulungi okutunuulira. Naye kaddulubaale Vasuti n'agaana okujja olw'ekiragiro kya Kabaka bwe yamulagiriza abalaawe. Kabaka kyeyava asunguwala ennyo, ekiruyi kye ne kibuubuuka mu ye. Awo Kabaka n'agamba abagezi abaategeera ebiro, kubanga eyo ye yali empisa ya Kabaka eri bonna abaamanya amateeka n'emisango, ne Kalusena ne Sesali ne Adumasa ne Talusiisi ne Meresi ne Malusema ne Memukani, abakungu 7 ab'e Buperusi ne Bumeedi, abaalabanga amaaso ga Kabaka era abaatuulanga ku ntebe ez'oku mwanjo mu bwakabaka, abo be baamuddirira, nti, tunaakola tutya kaddulubaale Vasuti ng'amateeka bwe gali, kubanga takoze ekyo Kabaka Akaswero kyamulagirizza abalaawe. Awo Memukani n'addamu mu maaso ga Kabaka n'abakungu nti, Vasuti kaddulubaale tayonoonye Kabaka yekka, era naye n'abakungu bonna n'amawanga gonna agali mu masaza gonna aga Kabaka Akaswero, kubanga ekikolwa kino ekya kaddulubaale kiryatiikirira mu bakazi bonna okunyoomesanga babbaabwe mu maaso gaabwe, bwe kinaabuulirwanga nti Kabaka Akaswero yalagira Vasuti kaddulubaale okuleetebwa mu maaso ge, naye n'atajja. Awo ku lunaku luno abakyala ab'e Buperusi ne Bumeedi abawulidde ekikolwa kya kaddulubaale banaagamba bwe batyo abakungu bonna aba Kabaka, kale walibaawo okunyooma kungi n'obusungu. Kabaka bw'anaasiima bw'atyo alaalike ekiragiro kya Kabaka, era kiwandiikibwe mu mateeka ag'Abaperusi n'Abameedi, kireme okuwaanyisibwa, Vasuti aleme okujja nate mu maaso ga Kabaka Akaswero, era n'obukulu bwe obwa kaddulubaale Kabaka abuwa omulala amusinga obulungi. Awo bwe banaalaalika etteeka lya Kabaka ly'anaateeka okubunya obwakabaka bwe bwonna, kubanga bunene, kale abakazi bonna banassangamu ekitiibwa babbaabwe, abakulu n'abato. Ekigambo ekyo ne kisanyusa Kabaka n'abalangira. Kabaka n'akola ng'ekigambo kya Memukani bwe kyali, kubanga yaweereza ebbaluwa mu masaza gonna aga Kabaka, mu buli ssaza ng'empandiika yaalyo bwe yali, na buli ggwanga ng'olulimi lwabwe bwe lwali, buli musajja afugenga mu nnyumba ye, era akiraalike
ng'olulimi lw'abantu be bwe lwali.